oyo bweyasibwa e Japan. Mujukira bulungi nga twagenda wali ku chachi fena fena abayimbi abenja ulone banna katemba ne tumusabira n'abantu abawagizi be. Wabula chenyamiza nti ate abamu ku baganda be bwe bali enfe nga tuli mu kusaba ng'ate basekeeterera abamu abalala abali mu kusaba nga bababuuza Irene omusabira muganda wo omuyita otya? Mwagala nnyo okumala obudde obwereere. Omusabira coach. Bino byonna bye bimu ku binyiiziza Irene okuvaayo ku byasanguza. Tuwulirize, tuula, kalira, tumbula radio. Ensikitata nga yasigala nga ajeeka. Nga maze omulaba ategedde maze senior 4 biki. Ajeeka emasiri. Of course. Kakati bwe mba nali simwagala oba nga nze nswala. Zitata nga tanswaza nkone dakiika n'eki. Nali ali simukkiriza kujja na kyenge kuba mmanyi bali kye bamutwala. Bamutwala nga oba pizza nti oba kiki. Nga lwaki? Bwe mbwa ajja nga yali agendayo mubuuza. Wadde ajja kulaba nze. Kubanga nga twewandiikira ebbaluwa bikuba ebiseera bye tewaali masimu. Nga baze kulaba nze nga bwajja bo baba bamulabye edda enju eri obeera oba olengera omuntu ng'ajja nga badduka basindikayo akaana agenda omugulira oluggi emiryango ng'atuula akaana kajja nampire taata wazze kuba baakagambye ke kasembayo kati nga bannoonya nyinza okuba neebase ejjukira waliwo ebyo bituyimbayimba bikiita oliiwo bawe baseleeti oba nzirugala sagala agenda kutatange nga kumubuuza nga nneetereeza tewali alinnyayo mubuuzaako tewali. Tewali oba nti oba mama ge naye agendeyo nno. Nali mulabeko nga mbuuza mulundi gumu nga maze senior 6 nga kubanga tewali ddala ssente nga nange zenzigweddeko namugamba nsasulire school fees. Tewali wadde nti oba tukweyokyayo bakikinga yes nga neetereza nga tugenda yabanga jiridde nze nga tufuluma nga tugenda. Bw'aba jiridde ggwe alefe abali wakati tumubuuzaako. Ate kati nzi tebakugambye tebamubuuzanga. Nga tewali agendayo okuggyako akaana akaguddewo k'oluusi kayinza okusigalawo ne katunula ki? Tewali agendayo. Chanu manga mline ngamba na ye. Era nagamba ngoba kusiba u. Na ye musajja yali mugumu nnyo. Yali abiraba nange nga abiraba. Yani wade tachajjo. Kumanyaga alina obuvunaanyizibwa yayongera okujja. Ate nange okubanga nalina jalada be tata wange. Nandi mugambye todda. Okubuliranga be bamwogerangako. Nandi mugambye todda. Yadda paka lwe natuuka lwe namala senior 6. Kati awo ne tufuna amasimu era yajjanga ngenda nga sigenza mu university kwate tuyina mitwalo 5. Gimbigisitalinga makerere. Ijeje okulegesa ringe makerere ngende nsome ntandike ku private ate jiriwo nensoka ntuula twewandika ebbaluwa najja saalinyana kugenda mityana n'ezintu alayo kwa lwawo saazirina najja awo mbiseera bye bimu ndabye taata w'abaana bange biki naye aleeseyo ssente ez'okutandika okusoma course gye nali ngenda okusoma ate ne ntandika obwo buntuntu era obulala right away obujingojingo bandi biki nafuna ssente saddamu musala ezasembayo nezeyampayampe kooti nzitwale ewa muganda we emakindi anko bwe yandaga erukuli naye nga ndaba n'oli anko nga byatawa nikyo ninkireka ne neeyongera okwesasulira nemmala nemmala nalina course gye nasoma diploma course ya hotel and tourism ninjimala kuba gye nali nsobola okwesasulira nali nandisome ku university degree naye nga sati teziriiwo nga tezimala nga byakutawana naye ate nkugambe nga ndali ntata abaana bange naye saamunyiga nti sirina sente nayongera bwongezi kukola obusente nembukuŋŋanya nga nensoma nemala ajja bitegeerera kuno bino bya byenjogera baana abawebulira abanyini ezasulira kubanga eryo lyonalina nga tubeera fembi nemmaliriza nga tamanyi yampa 1/15 ku ligesalinga olumu lutonotono kati bino mpapanyo ne registeringa kubanga tatange bwe yampa sente naziwa maama nezimalayo omwezi mulamba n'ekitundu nga zibuze simanyi kijja kyazaakoze era nga sitandika kusoma kati ng'omusajja wambuza wangambo ogenda kusoma ntandika ninkukuta nga sisobola mugamba paka lwe namugamba bangambye registeringe 1/15 ntandika okusoma n'agumba awo nentandika after mwezi 15 maama nampa sente naye nakimanya nti olwokuba nali nfunye omusajja oyo kiba yali tazimpala namukwano bange gwe yayogeranga naye ajazimpa which became a problem later kubanga era we saasobola ngaakola bintu nga byempulira lwaki oba talina sente ng'alya oba sibawadde sente zibatwala simanyi bweru simanyi biki tiketi oba kyonna oba ng'alya ye lwaki yafumbira omusajja atamuwa naye omusajja ali muto yalina 25 years atamuwa soboleke walina sente nyingi nyezo zitwalako n'abantu ebweru kati awo ati kakati bwe natuuka e France nimba nti nkola
Na hii tuliba tofe na tusanika butandisi, nkola, na ya akola, nzi, echocha neme chokumunga amanti kutukwate senti tuzuweleze bali kubanga chi. Bo, baba hili wabu wagaga, bo bulichimba achi wakulida, baba wa school fees baga anyo kusoma, baba kwa de school fees baku sasuli demo Aga Khan, obuse senior 2 genza msenior 4, senior 4 jibudu, guzeli pepulo, yingi de senior 5 nga vio soma tubitegea, Aga Khan, baku tuteka bo jange zimba tusabila na muko, omazenu na kusatu esao, baku gobieka bo jakuwa wagenza ninjaka. Kugani ba kola bichi mo mlala baba tangu kukunywa njaga za bani sigara ba miaka anga mosangu muna. Kati ebicho bebe na bana nzima bera anga wanjaga loksoma anga sente sizila bani ino tunuli la bano baza gala. I mean baza kuna gazina. Nae bali. Kugani bichi mene bali zaka tonda changu nyawa wakao. Chabli jo. Anyway chichi chamba de government kugamba nzekati walu otoka sente zozali ndono. Ngani ne tusobola okuliani tuweza abana ba family na choro sinu jakena nene kirala nze sali aonti nina kibantegekedde kwate takali nokwata chichi babi no bibi no kutiko oliawo ngani no kutandika ate kuga kwezimba enju obozimba enju uliomwa ayagalo kuba enju chatu alile bango kuganti no kanefe ko kakati nkole chino nkole jani nakukola nganze kugamba nefe koko kubanga obo inabuno ateka kati Nicholas bamugambe ina loss pound count twagala pound kakaba Nicholas si yabi kugamba bama we yakugamba mam gi kane ko gine nyiki yesa jabinga kubanga waruzo yestaro za zina ni amsaba si yabo ibintu kwebicho ningana of course nanze nabana babili njanandi akado kufuna kala nebe nsobola katongamba kusasula zoli musajja mukuru yela mukolere hormones zese mayibiki mbili omumu yagala ticket yona yagala ebintu tuwe bitu kwa gamba waluwa biyokola ango yagala achaba bimunu hobi kola ura mama wange nibata la gamba na bagambo bani weba gamba nibata wadoku ganti weba uwaya bikola ya bikole echo chagwa vimukakatako echo chagwa aino kola katika tutuwa nikabuto katichino chidala no mala no ulira kuchalo kona kona oyo na mbili chana chatu yamba vila ni million walina agano juo mtu mgaga mwela makutivi mgaga kati ya mkugambi nga bijabu ebicho ebila lovisanga ku Facebook uyo mchala alieyo taina chali mwemumu ita diva fiwe nesima yitu mwela mga chichi nabila wako ibe somo ni kisawa ni kakati kwa mwene vya gano kukilizo manyo kubila unogano kukiliza mwono nina wakato nukao sima wakati nana wako ku Facebook waluo mtu ya teka konga wana Irene Iveti, Iveti si Muganda. Kati yao yali birthday, yali na birthday yangu na nasho. Kati yao ino birthday. Iveti si Muganda. Tata, mama angi umwami yangu yafumi la tata wao, nzima kwa ibanza lanzika. Kati yao bebe yazala kana. Mama wao. Ee. Kati Iveti Muganda wao, ngali Mugamba uli fani wao. Nti kwa kula banga, fetu kula banga diva. Nti yao, it's nothing. Kati yao chomwa chida bidao. Ini kenu mbatu wa wala yunaji wabita mjibogirida. Bwe batyo bogera tena cha ali michi kakati olusi baba baganda banenga bayino kukaka sensonga fetu baba baganda baganda bo chitegeza bibogera olamganda we ayogedde ha oyino chikakasa so baba baganda banenga bayino kukaka sensonga kati niba kumwanya bakwano bake niba lyo baba baganda ebigambo ugenda tuba tutudde wano esa woyo iranga yayogere ebi yegwe mulimu gwe kwakogere ebi yajja gwe oza nambirolo za kwagala wano takweta gawo simanyike kugamba buli omwai no mulimu gwe Nicholas gwe bebuza ako kujina na tegeka genda mungambe kuti genda kali yakufuna genda mungambe kati omulala ye muvumi oyali Holland ye muvumi gwe katagamba kwa vuma buli muntu avuma buli muntu baba baganda babo bebayogeddeko nana abavuma nabo okoleza bwati bwaba ogera ko ngayogera nti baba liba agana agonda bagali gayogera ka agana ga myaka 3 mu 5 za rumeka neka agana nati gali kichimama chabo chakozwe chovola nanti chimama nga kama mama mama wabali kwa kachenza sagala na bite ka na yenja gala mu byewulirire omanye abantu bichiche bebayitamu kubane bali bali bazze okukwa attacking na baga mulindeko you don't know muli mu mbera yemu opampo zinokusinga ne buli muntu yenda bamutwalira mu ate babira banira ne bugira ebintu byabwe ne babyoge ne bavuma ankoli ne bavuma oli ogenda kumaliza nsi yo nayo na so bitwalira mu abantu banji nyo ebibi ebibi at the end of that day fetumanyi Irene na mubi ata ina chi yali abakolede simanya ata ina chi mukolede era bwe bwo chizo ke ku ato ni chuli da yo tugama I Irene oyo na ko nali okakola wat na ata yamba muganda we yeah, I really know you. Kati echo sija chogera ko banyambe basiyambe techeta kisa kogera. Oyo Yvette ali Holland muguze yagenda yati. Na muereza bulungi invitation na Je France, ni tuve France ni mutwali wa mkono bange e Holland. Bwata manyi samula banga ko. Abere yo kubanga yali akala kusiga nayo. Yatu kana yo gereka. Na biga mkono go. Mkono gwange ni yego gaka tacha yes bwata manyi.
era kubanga wafe tetutuulanga ko tebatuuza nze nfuubye eno nti unaakoze kino kati kino bwe kiti jjukira nze sina gye ndoopera eri ewasaidi ataata ngasobola bitwalayo kubanga kati bajje babagambe ekintu naye nze olubawo ekintu tewali tekibangawo tetutuulangako tewabangawo kirisolve ne bw'omubuuzo ba tewali tewali tekibangawo lwe nasembayo kwagala njogereko anvudde Japan nga nakavaayo yanvuma nansuula wali maama era bwe yamaliriza kubanga nga tayagala njogere kintu weeks bbiri yaveti nampeereza message okuva Holland abakedde bankubidde wano nga bambuuza simanyi bwe wafoleza out ne maama simanyi twali abantu aba nju eyange gwene maama nze okulabako ovudde mwana we avudde yali abe bonna we baali babeera nze nasanga famire yonange eryawo naye anyway twali aba kakati nze buli kyenkola baagala ne babiteeka ebyo oba ne bamblackmaili nga tugenda mulopa mbukedde kati ani yabigamba oli era bandoope mbukedde babiteeke mawulire ebintu byonna ebintu by'olaba mu mawulire nga byagala okukwata ku bulamu bwange wadde biri exaggerated 80% biva mu bantu aba siyomba mbu bafaani banvumye baani banvumye sisobola kuba gasiya asinga ebintu ebibi ennyo bye wali olabye naye embeera ano n'ennyambala ekiriba nengamba yiibiki abantu banagamba bati ne kati nenzira eri nempanika yakozebwati omuwandikeko esente zamugwako omusajja yamu ali mukulwanira baana yabikoze kyokkama nanga akasajja ako ne kaleko akakola bwe kati nakuvuma lulaba okaddiye kati oyo eventi eri muzi Facebook simanyi muzi Facebook okaddiye wagwamumu kyefake account naye nga nali nakirabadde kubanze mumanyi nesirina siyomako naye kuba sirina budde bwoyo ako buli omu nga bakakuleka kati ye muganda wo yakuvuma ku Facebook bajjukira kati awo nga nakamala myaka getaano soogera nabwe kubanze maama bwe yanvuma ebyo bintu nensirika bangambye ebyabukedde saanyega sanyega kubanga lwaki kuba buli batandika okumba byonna ne birekoding era yabagamba muvumi naye nabirekoding ati nagamba nkwate ebintu bino mbalage muntu mukulu ayagambye muvumi bagenda bitegambukedde naye nga kyenninda kwolwo kyo nali nkirinze kuba kyangu nnyo okwonoona munno abantu of course tolina kwogera tolina kukola ki buli muntu akulaba era nga bwe mwabirabye nga bwe baayogedde ebyo naye mbonyeebonye ebbanga erimala naddala ekikwata ku nze nitataange naki n'ebintu ebirala bye nnayitamu bo biba by'otosobola kugamba muntu byatayagala kuwulira oba bye balooza nti olimba kwolwo nalina akyava ku kako kaiveti kugenda kuwandika simagi nga kammanyira kanvumya ebigambo bwamala obyogera kyokka tagalina kwagamba nti soogera naye ate nga mmaze emyaka ngeri akuteekayo ekifaananyi simanyi muganandiki alina baganda bangi nnyo atindiriza yenze bwamala okuvuma ekintu bwamala okuvuma maama we ng'anaye amutima maama nja kukuwa owulirize kyova olaba nti kugamba bwona omala obbawuliriza you'll understand nja kuwuli kubanga nali emyaka egyo gye nali nga soogera nawe nga byomu afaayo okumanya ki ekyabaawo so that's been like 2.5 years okwogerako naawe afaayo nnyo oyo abimanyi nze sirina ezo mboozi nabo sibinyina sinyumya nabo ate okuva edda kubanga nga ne bwembeera waka nga neggalira mu kisenge nenkola ebirala tetutegeera kyekibukoga bintu bitunulira balala byomu akola bibye kati kaabwe natandika okwogera buli kibadde kinnuma naye naddamu kati ojja kuwulirayo ebye bwe yayogeranga ulirewe but that's 2.5 years ago oyo bulere bwayogera esawo oyo ate nga ekisinga obubi nti ebisinga bituufu kati kyekyampandiikisa ebyo kubanga oli wano owandiisa agantu abaana bange babiraba nabirabanga naye nga nnindidde lunaku lumu nga neetegeka dda nti lwenja okwogerera kubanga nga nkimanyi bulungi ne bwabafaani nga takwagala akuvuma n'akuvaako naye oli buli lunaku ate alina engeri gy'akuvuma ngakugana abulaba bw'atuula nalinateekako ekifaananyi nga ntudde bana atunulanga simanyi ebigambo ebibi ebitayitisikana mu kamwa buli kintu kyonna naye yagenda n'abisangulayo n'abampaana nabo nga abavumira oluusi nga abavumira ne mu akawunti ye yennyini kati mu eyo ng'ateekamu kwegayamanyiri waggwamu laba oli mukadde kati ekyo bakikozesa nnyo okubeerako obabalonzi bakikyaiotiding anything oli mukulu simabiki kati oyo abibeerako nebebana balera bw'oba wekusinga emyaka ebiri oba omwaka gumu baki ok katugambe bato it's okay naye kati kuba balowooza bwe tubeere eno mu industry okitya simanyi biki era ojja kulaba nti bakikulembeza nze nesiimye okuba nti n'emyaka gye nina ndi healthy ndi healthy va ku kyokunyirira mbaddewo oba ndi mulamu bulungi naye ba bato bagulubye n'ebizibu n'ebirwadde nakiki omanye ebirwadde ebyo nga wandibadde obyewala naye nga n'otobyewala ate nga wabifuna ddanga oli bitonobera n'ebirwadde okola ki kwegamba nzimbasabira batuuke ku myaka gyange gye ntuuseeko bweba nga bato nnyo kuba nga tebabonaabonayo bati era mbasabira nnyo katonda yes
abatuseko otuseo ewakulu atera yes atera tutuke kati botutuke no bokade jetuli tubenti bafa kubakade kugatubeka abantu kubakade okiramenge je babayisamu wetutuke no bokade yes kuba mbisambi nyo kugomo tuno mufula njo bokade chichi chivumo chivi no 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 abantu abagala okutuka jenge no banji zichichu kwa gache mbasa mina kata mwemeka si chikuru nyo kubanga mbutufu mchia uli la amani chekugambi ndi healthy siku kutana vidagala miroruale romile chate te wabibize waluo nevi mkulela mnevi kolobero siza wanababa nevi wadengo manyo vidina kukuta balai katonda ze ya wapu mezo ya ziba kubanda si kugambi Irene Oliko mpolo goma edembe ugola simbe uru kuma Ayuri nambiru Mbade cha kugambe chintu kukati uyo Nikola Sanzira ko Mavude Japan Ngaleo kagamba yandi Ngagambo mwala gubaita Aida Yali akola mugundi Mpoizoni duka libaita poison Gubaita ambulana yebi gambo ni vogela chino gubaita wadila Gubage nangu kusaba Gugido chambu mwosabi Nenambira hizo kutuli Ndi nituwage ndo kusaba nga wakama Ngera, kusiri Ngera ee ntingu musuli ya hizo kujana kusuli ya mduka Bamu sibabe leo yoyo ya lore za dara sida Yeti soo unga mji chaisi Wala ya tuto unga mji Awatema ba family yu basa nyuka Uyo kanti kugambi katinzenga babi ngambi Labi na yaga rugama Ati tini kati dala dala Ati no wigambo mtu kwa mbanyi Nenga siku ya kuso soko kile vintu ngebio Ati vya mbanyi Kakati au mwafo mila vumina Nga tayagala kuwa atabi mbanyi bitufu Nga tayagala mbio kireko Tayagala. Iranzi wenda kuma wei Nikola Sia. Iyo kuchisawe kubako mauni inga vila kuwa roza ndi mkubo banku wata ndoza roza. Sawa yo na ulituka. Banzi za yo. Ulani inga baja mkubo. Chia roza anga. Kati ya chilala, ono mchala alipulia mvuma. Boya tandi kanaga katika mugambe kuli chitu chivata magama kwa kufamilia. Oba chivata mani. Ebintu bila mvuma kwa soze tata wangi. Na hata andi kwa kuhite kayo simanyi mpako kokaini. Ne mugamba kokaini nja mkubo. Che yera bidenti tata we. Nga wewe ya lita kula nziche manchi ya kula choka kutika chi. Njaga na jituwalida nda nima mkuatila mbunyo mwachi manyi. Nego bitimbe kulio bio bio gerabana bandi babisoma babiraba. Watengo ombera kwa te Japan. Eh kajanti nga bwangamba ulwa nkoro nga ntabuse kwa gamanga nasaze wa mugambe bichimuga simuga anti yagwa gundi. Nenga mugamba facts zo naku ye. Facebook era. Uli chimu era post yagina na bisangwa yanti kwa natandi kilanzo muvu kuli chimu. Na ngambe byo nimukugana basigala bacha byogere no ndabitika. Nena abakulu abaloza anti obanna bikolera dala bayizo kuba Siba nenya kubanga wakao bachima nito mwami wawo ya viti kanavi tuwalani wa mkwata na vyo Chini kenda baga matinawe Olavo yu mwana hako ya chida Kwenda chida vila but which is true na yoku wera kongu unsuwa zabu likasera kongira Mpesima nichino Kwa gamba eh yuna gamba what? Atenga noli ya gambi ya viti sebinji kwa gana wera wangaba aswaza Nze tata angete yandi kwa ziwalwe bintu abantu vivovowe itatata umu tutopi kola Nari muto Tata ange yali akola yali tatulakana anyo sigara nanyo njaga nakola bigasia enago alino kola abantu abanywe demi tunabigangu bagenda kumtobi bakola so I'm proud of my father yakola mukatale na yali akola tata wange teyandi my father would have never subjected me to indecent exposure ebintu biji nyo sikubogenda kupost je nasemba okuteka ko ekwata kubana Ujo kutegela life yangi So atito echo Echo mwana mbubapa Echo na ya tolio mwala wa yalia mfuwa vyo nanda vimutekela yu Elanja la nyozile mba ngabe nti nimba Na agenda wa agenda ukulanga ngenda mubinji Na agisangu la atene katinekela vina nukwela vina katika Irene is my sister Sina nye diyo Mbubaba Uganda vita Hei ya tugama pere tubi ingi na mbubu Anga fumera wa liyaba mpana Wawa kama tijirwa munu omu berede chibulidwa yutoka ye chintu Katina hata komao Kati mu account ye yenyini, na agenda na agamba umutu omulala. Gwe, mwena career yo, your career is just beginning. Why don't you concentrate on building your career than posting Irene all the time? Agamba fan. Eh. Luachi yo mtofa kumini, mungi okusingo kumira na Facebook kumwebea kwa hili. Teka, mu inbox, teka kwa wefeko. Echi nala, does she pay you? Muganda wa ya agamba. Uyivetu, bidi no ya kala bilama. Ichi kansiru wali yako mbo. How old? Awe natani. Kila kubanda li nkabinza kupostie. Nkategezi. How old? Na mugamba yu wali yako pedia.
abantu bana abanyumivu abanyumivu so nze bwenfanga saagala batandike kulimbalimba kuvuma famile yange njimanyi ebite yo sijigenze mu natandiko bano nya nitandiko kolanga reunion buli mwaka abe tata yes era tukwataganiranze nekuono nange posti yabwe najiteka yote basanyuka bampita nitutura kati abitano tono bibali batama byonna nembibalaga nibala binaku yange kuba balozango bandi erindi musanyufu no nange ndiyo sibemanyi balozango balozango balusi kale obato balabe batokoze ekininga obera otomanyi kikyakola kati nze sagala ku walu sagala kulaba byabannange bibayisemu baba baba chama balikole kumbewa baba vume familia yange baba swaze mbono yali akoledde ki kuba mama angerumi yangamba uyo ugendo muwe mitwale bigezo zinatwala yo yali akoledde ki Tatao. Yes. Na inga sobala chogira. Ubana yogiranga. Nizi ngadaba ageza saka ina chakoza buli. Mama akuzara yako. Yes. Kubaba la teba ina cheba mani kutatangi. Teba mani. Inichi ntutu anacho nako gamba. Ubabi ba uli de. Uli ya ba yogede. Kwa gaichi ntwe chibi. Kwa walwe bintuwe erena biyo muhebidimu nuyo muwalo yu yivete nga yoke. Wanosuma nina kawachi mama na lio kagamba. Mbo mani kutata wewe ya kola watu ni watu kugamba. Ni baba nchi. Tiba andi wade teba bibu. Ubabi walwe zibibaba wakanya tebi nkwatako. Na hati sibi ya kugamba buli omu, kusinzira kungeri jetu kuzemunga buli omu, gamba, zitata angi vachitu wala nti ninu kuswala. Ngada sogira, nzisogira kutata wange, kubanga somehow nswala. Nti baliba na gamba china, yes, sinti nza nswaza. Ninga sinacha kugira, hati mne daddy, hati daddy wabali, hati daddy. Kuganzinga sinacha kugira. Irene, sejeza tinga nani te ya kulaga tata wadu wana kata umani. Simani wenandi wa dena mumanya, simani wenandi mumanyiza. Kwa ya munda gawe la ni mba titebanda zeyo bantu wala latenga bali mumiti ya nabamu ubana yali ya onga tiwali yali antuteku wali wabeda simanyo wabali wa manyo kwa just 2 kilometers from yali ya wabeda kutuke wajaji na isi simanyo wenadi wa manyiza kwa anga paka ni kati ukujia kwa kutani kwa kukila na mama minanda gati ulio muye na mamu manyi mama haba manyi bonda toba yeba bonda haba manyi wendalabila nakuzinu joan wendagenzo kulaba tata anginga bala bebe bintu Nitu nuli lechifana nchi ya mbaga katine banda kati ono itata atadias actually nga ye best man ine kumbaga ya hawa. So, bwona ba mani niti ya randaka kugamba ye ba splitting up with sibi mani. Niti vya andiwa di kugamba. Wetibi kwa atakongo. Ya, ila nasigala nga tibi kwa atakongo neno nye zangengeli jengkola gani tata wange. Nga te walichi kuganga situ nuli debi ya wako. Kurajezi za wako. Kubanga, bizibu nyo tibi kwa atakongo. Na yato kugenda bali, nebatanika ni bali ubina gili date dawa tata wawo ndawa ya kwa wati. Mjana njina senga wabo ya vio gira nganga introducing abantu olio mwana wa mkazi oli mwja mwebu sabubu za sibe tano nyebo uyu yivete mwana wa fosa soko uli wakubili uli mjana njina so kati kasero vwa mwana wa mkazi kwa gamba nguvera wa inengeli jolimu bote kwa kasero wa kusarapu kutulika ya na yate langa sigama atinabela ngate muna kuyu kanganza nya kubabu wabu mto uli innocent nga nini ya vinsanyu sa music ya nyumila nevi sere visinga na bimalange wa anti wange Wabaita brand. Nga wengenda wenchi manye nziju kila nga mbeda saga la kudao. Nga mbeda saga la kuda. Urumu mamange ya genda mazina. Nga ninage mjeleni jumiaka mwenda kume. Niba genda mazina. Na hitu aliwono wa mkozi. Kati mwami wete ya liyo ya gendo kuda nga voza balazi wanze. Nga sibe manye mkozi naga. Na ulideba gamba Audis vichi. Na hiti ali Club Clouds. Jibali wa genza. Nitu danamu gamba. Niba sibaki mama data agobye mama yani watu sibako babili chikese nangi chikese chinene nyo nasanyo nene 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 Na kaba nga titugenze maje nobera mtu wali we bintu byo feeling ngeri je bintu bibawo ngo biwulira muri nti this is not right na kaba maziga kati olu na yera ne moyo wa usinya wanzi ne tunalinze njogede tinze sida ye na gani la dalani jaja ne mganze Irene na ye kati chances zayo hizo kumbuza ngawa dayo uyu mwami yafa so tata wabali eh kati atu wacho kama nte kiyuma chichari chiyuma mwami Hati kakati ni mmaliriza. Kati nota andika zinembera. Bano bakula ganda wa tewe si wawano. Sima ibichiba. Kwa nubo bazila bagambi ebigambo. Ebigambo. Walu wanze mtu wena itamu. Biesi japu nyonyola. Kati abantu abakulu mwe kugamba. Abantu abakulu. Ni kati abali wo. Babi kola abantu abalala so chiyumba. Nilibye njini era. Which is bad. Chiyumba.
Oli kumpolo koma edembe mugula simba chena musamu kasisi sat Irene Namubiru gwetuli naye akubulira yakoze oluyimba baliyita nsimi part of those really inspired by that story. No, byonna byonna naye kwe gamba era kyolina okumanya kye mbadde ng'aba nti tubaawo ng'oseka muzannya era nalinange time y'amasanyu naki so nakyo nkyebaza Katonda nti nabanga ne time eyo naye n'ebyo ebibi byonna yabinzijayo kwe gamba yanzijayo nina byolowooza nti tebyalinga binene bwe mbitunulira kati nga nawona nandifudde nandyese nandikoze ki naye nesibikola. Kati nina we nnyimbira ddala ekyo kyo si kirumamu nti ne kati bakola bukubirira okulaba nga nkola ki nga nsaana okuba ebintu ebibi ennyo kati ne kusaawa eno four people kubanga sisobola kubanga bakitwala muyimbi tajja byogera kuba naabyogera kajja kuswala of course nti oba olimba bagenda kunsunga bansunge naye abantu n'abalala bayige nti waliwo ebintu olina obyogerako bw'otoyogera you can die. Depression etta abantu ettira ddala nonoonya bw'oyogerako naye nga tomulaba n'oyagala okugamba ebintu nga teri akutegeera ne kati nkimanyi tewali agenda kutegeera bagenda kusunga which is okay naye nze mulimpulira nga naterira bwe muddala mu posita ezo omuntu anaagenda n'asunga abitegeera nakyogera kye nali njagala okwogera ate era bakimanyi bakitegeera kati nsinnayogerako nakitono nnyo nayogerako kitono nnyo kwega yukanno tosobola kubanga okolera abantu bulambu bonna bonna abantu abakulu abatudde awo balindirira bba wabubi bakolera ki ebyo nebikwogezaako n'ogenda nogamba bakwano bange ebintu n'osigala nga tolina na mikwano omukwano gwe batasobola kujjako ate kwe basigala bakwano baabwe ne bajja ne bagamba Nora yagamba yakumala nobabuza Nora namukolaki kyokka n'afuuka mukwano gwabwe era ye n'otoddamu omuwuliza nga bamugambe buli kye baagala omugamba bwe balemu oyo omugambo baakuveeko baaga oyo oli Lydia bweta mukwano gwe omanyi byakwogerako bagamba ggulu kati waliwo ne kazinira oli omukyawe yes kubanga ebimu balowooza oba sentensi wabalinzi yanabano oba just obeerawo nga tolina gwoli naye naye ate ggwe n'obasigalamu so obeerawo kwega waliwo abantu abamanyi okuzannyira ku emotions za banne bwekye bakwagala oli wamala okuvuma enkya ate teri sorry teri kwetonda nti onoyogedde kino teretonda era bwe balina kyeyetaga ng'agamba maama we ng'akugamba oba ekintu bwe kibawo nambiru mwamugambyeko ate nga naagaana naye namala ne ŋŋaana oba webabawo ekintu nambiru mwamugambyeko naye ekyo kyo tekiriyo tewali ayinzaga nti nina kye nali nkoze nemba nali nkikoze which is okay niba takyogera naye kye nakoowa kugamba oba abantu okubeera wate kye neewunya oli okwo okudde nangwa ndi naye omuwala oyo siina nannyo nze mboozi naze kubanga n'emboozi zaabwe sizisobola oluba okwogera aida yagudde dda luba bitegedde olwayo no yeyaloga munne olwo yekugamba ebintu bibi ivet ye yatugamba nganga oli mu japaani zinayogeranga naye wano simanyi kubanga natukoma wanne mugamba omanyi yogera ku bulamu bwo lekeraawo okunjogerera lekeraawo okuvuma abantu ku lwange yogekera waliwo omukwano gwange yagamba ono ye nga she's so much about your life buli kimu akiteekayo kiki ebifaanani ebisinga byolaba ateekawo about me tebyava nti tabirina nti kuba birina yajjakoko mu nju yange naati nkulaba ekintu byonna n'abikuba ebyo ebifaanani byagenda ati mbayo ha nkugambye kati gwe onomanya nkugambye neringa World War II oba 3 Irene akugambye ne kakati bakyakola bakola bukulubirire alabenga avaawo eno sizoni tuli muka sizoni katani kabutanzi gwe tulanze enkutte bannaffe babayita ba Axel Uganda Limited bakugamba nti bakufunira emirimu okusobola okugendayo wali ekawempe n'osobola okwefunira omulimu ogwo gwonna gwonna gwe wasoma gw'omwana omulenzi oba omuwala bakubira essimu erizi 0753 07 5 0 7 3 0 7 3 0 8 0 8 ebanafa ba Axel Uganda Limited mwe abali mu Kapalaga Art Foundation abazadde nakulwali tugenda meetinga abasawo okuva mu India wali ku Brainstorm ku 7 n'ekyo mukwate obudde mukama akume eyo ewaliwo ekyagenda mu maaso naga nze nkutte katandika butandisi bigat ebyo byemulidde.